Kali, muri mutya mujebale eno community story evudde mu kitundu kya Kifampa zoni ku Salama Road division ye Makindi story nevudde ku omulongo Kato Joseph myaka 27 omulongo oyaba muganda wange omulongo asobodde okubanga munake agobachi kyada nyize kisimanyi akute nyina mama we mchala manyikidwanga Beatrice Chalema na amutematema na amsala ko bulago mwana to omulongo ono Kato yasose kubira manyina amanyikidwanga babiri na mugaba babiri ngenda kole ekintu ekitali kya bulijjo ekitakoleka mu TTZ ko babiri ekyo babiri tiyategeye nti mulongo omune kyateekateeka ko kutema kwa mama bulago na mugaba ngenda kole ekintu kye mulifanga mwena mujogerako enseno nti kye kiriwa munnango mvuka adamaze okuwagala ekyambe bulungi nnyo ekiso kyako alabike nti akikwata agenda asanjage mama waabwe era ono mukulu gwatyo okuja kutema mama we mchala Beatrice Chalema omugenzi kati na agenda na musalasala obulago na musanjaga na mteka wali niyo kusiza kubyentegeddeko ebivuddeyo still ndi mwana mulenzi ono abaddenga n'omuze okusinziira ku mulongo omune kyagwedde nti abaddenga n'omuze emabega wonna ng'ajja awoninga mama we Beatrice Chalema ng'amugamba njakuta nafuka njakuta naye nga mama balowooza ki ne bakitwala nnyo nga nsonga ate at the same time babaddenga bamutwako ne ku poliisi bamuvunane kubyokutiisa tisanga mama waabwe kyokka ate nga mama y'omwono gwasse nga yawemirira ku poliisi nti ate mutabani munnange bwe baba n'omuteeka ate ekyenda nekimusimba ate munnange omwana wange n'amugisaayo enfunda ezitali gumu ebiri ku esatu bw'atyo this time around yamugwiridde teyamulonzezalonzeza ng'ekyambe weekiri n'amukwata n'amusanjaga n'amusalasala okugenda okumaliza nga amutadde wali kyo ng'obulamu tewakyali so byebyo ebyatuuse ku mukulu ono mama w'abaana omulongo yasse mama waabwe okitegeera kati kitegeeza bafuuse enfunzi kati awo simanyi biki binandirya naye nga bazadde tubere kini bw'olaba omwana ng'ali mbintu nga bino njakukusala newankwate gwa muzaala mukwate mutwale ku poliisi bamuvunaane wadako obuzadde kabaamu naye kati omulongo obuzadde abufiiriddwa n'omwana wuno agenda kusibwa myaka na myaka kakwatibwa agenda kusibwa basi ngakwatiddwa bulungi yabadde ajja kuttibwa kitegeeza you have your own life nyonkwadde bamuzadde nti gwozaala abaana niyo bana obulamu obubwo buli muntu abana obulamu bwe ku nsi kati wuyo omwana omusangidde bamaliza bakoze eki bakusonjodde obulamu bugenze sekendi n'abaana tubajjanjabise omwana oyinza okwesanga ebyamuviddeko okufa eminyo ebyamuviddeko okutta maama we nga si bintu bya bulijjo si bintu bya kusaaga okitegeera nga waliwo ekyenjawulo bayadde waliwo muloge bingi ebibeera waawo mubimanyi ensi mugimanyi bwetambula kamiza okuba nga byaviddeko omwana okulaa kutuuka okukwata nnyina waawo omuntu omulamu tayinza kumala gaviiri n'asalaasala muzadde we unless otherwise nga waliwo ekihappeni nzewo ekisingako awo so bwe gutyo bwe guli tusaasidde nnyo famire eyo era bwatyo mukulu mulya nnyama atwala kitundu ekyo yasobola okuba nga agenda n'amenya oluggi ne poliisi n'akisasula to make sure nti bajjayo omulambo gwaki gwa maama Beatrice Chalema ng'omulongo Kato amaze okuyitamu emisinde alese maama amuse bana balese enfunzi n'ebirala nze bwasemanula.